Nkwaniriza ku Ugandan Kitchen tukyagendera ddala maaso mu paati yaffe eno ey'okubiri nga tulaba batya osobola okuba ng'okozesa electric oven oba obadde toyina timer, batya osobola okubeera ng'obekinga emmere, obekinga cakes, obekinga daddies n'ebintu ebirala eby'enjawulo. Subscribinga, likinga, sharing. Then zino ebbiri eziri wakati ze za oven. Bwasangukasanguka batujja kubeera nga tugezaako okubeera nga tubwekkaanya. So switch twagitaddeko waggulu ate ne oven yaffe y'amasannyalaze. So kati ku oven omuntu ng'obadde oyina timer at times etera kubeera ng'eri wano. Timer eyo w'ogikyusa right away kiba kitegeeza nti oven ogitaddeko. So wano oven kasita otaaninga on, olaba nti nno kasita onyoola kano at times osobola okunyoola ne kano bwonna ne bubeera nga bwonna buswitchinga on oven. Ku buno obubiri konna k'oba onyoddeko kabeera nga kaswitchinga on oven yo n'etandika okubeera nga eyaka awo wansi. So wano osobola okulaba nti ku luli mbadde nnyodde kano ne kataaninga on, ne kano aka temperature nako kataaninga on. So konna k'oba okutteko n'obala nga onyoola oba ng'otaaninga ne kabeera nga kaswitchinga on oven yo, kiba kikulaga nti oli ready okubeera nga otandika okuba nga preheatinga oven yo. So usually tubeera nga soose tugiggyeekaawo kati sooke tubeere nga tulaba zino zi temperature boti nga bw'oziraba. Wano kabaera kakyali waggulu. Kiba kiyinza kali ku 0. So eringa nga temperature etandikirwako wano eringa nga eyo 85. Era osobola okulaba nti nno bwe mbadde nkanyoola makinze sure nti nno kalinga wano mu 85. Yeeyo nzibala ku degrees Celsius. Then wano wesinga okusinziira ku recipe gy'obadde ogoberera nga bakugambye kubeera nga you bake at either 177. At times waliwo gundi recipes zeweetaaga nga bagambye nga bu cupcakes nti bu baking at 170, 177, 160 depending. So here because toli accurate oba tewaliiko kubeera ng'olaba numbers bulungi, so you just estimate n'ogamba nti kati if this is 180 then perhaps 177 is around there. Yeah. Awo kiba kitegeeza nti kati awo oteebereza nti 177 eri awo. Most recipes naddala emigaati tutera kubeera nga tubekinga at 180. So kati wano obeera nga okatereeza bulungi nnyo ddala at 180. Wano juga tukyali ku temperature kokka. So wano kiba kitegeeza nti awo oli mu kubekinga at 180. At times oba ng'olina emmere gy'obekinga mu oven oba nga kaŋŋambe otaddemu mayuuni, oyinamu lumonde, oyinamu muwogo, oyinamu ensujju, oyinamu obummonde oba enkoko. At times tumanyi okubeera nga tubekinga like at 250, at 230, at 220 depending. So wano kiba kitegeeza nti if this is 225 kati nga kaŋŋambe nga tuli ku 220 osobola okugyayo estimate n'ogamba nti 220 eyinza okuba eri around here. Oteebereza then like just no positioninga awo. So kyekyo about the temperature nti just bw'obanga oven yo eringa nga eno eyange jjukira kino ekikwa kya blue flame. So bw'obanga oven yo eringa nga eno yeyo engeri gy'osobola okubeera nga ogikozesaamu nti oteebereza okusinziira ku gundi zino eziriwo temperature eno ewandiikiddwa n'omanya nti bwe baba baŋŋambye 190 nti erina kubeera nga eri slightly after 180. So nobeera nga ogipositioninga around there. So yeyo engeri gy'osobola okubeera nga okozesaamu temperature. No tubeera nga kati tujja waliwo akasooka nti bw'oba wakakataaninga on board olaba nti oven already yeetaddeko, but buno bwonna nga bwe nkugambye nti osobola okutaaninga kano ne kateekako oven oba n'otaaninga kano ka temperature byonna ne bikulaga nti oven wansi wano etandise okwaka. So kati wano webanga eyaka obanga ali mu kubeera nga preheatinga oven yo, jjukira oven tugikozesa ng'emaze okubeera nga preheatinga bulungi nnyo. Tobeera nga omala kubeera ng'okoze omugaati gw'omaze okumixinga keeki yo mbu n'ogiteekamu ate n'olyoka nawe otandika okubeera nga oteekako oven. Nedda obeera nga like midway through the process y'okubeera nga either oli mu naddala keeki oli mu kubeera nga omixinga ng'otaaninga on oven yo such that w'omaliriza okubeera ng'omixinga n'okubeera ng'okola ku keeki yo bulungi nnyo nti already oven yo ebeera eyokya bulungi ng'eri ready okubeera nga bw'oteekamu keeki etandikirawo okubeera ng'ezimba, etandikirawo okubeera ng'ebekingibwa. So kati wano wokataaninga this side kiba kitegeeza nti otaaninze only the lower part of the lower part yaki yeeno keeka neeno
simanyi oba osobola kasanguka but osobola okubeera ng'olabira kano nti buli obuntu bubiri. Kano osobola okulaba nti akaako newankubadde kasanguka but kaali wano wansi, ekiraga nti nno otaaninga eno noobu n'ebeera ng'etunudde eno oba nga atanize heat nga ava wansi wokka. Ke kano bwakati bw'okalaba nti kano kakulaga nti nno oba nga ataaninze oven yo nga otaddeko muliro gwa wansi gwokka, nti oyagala kintu kibeere nga ekibekingibwa wansi. So wojja wano n'okwatako era oba osobola okuwulira nti eno oli oba eno oba osobola okuba ng'owulira nti eno omuliro teguvaayo nnyo but wojja n'okwatako wano osobola okuwulira nti omuliro wano guvaayo mungi n'omanya nti nno kati nno like oven obadde togitaninze on bulungi nti wansi wokka we wava omuliro but waggulu eno tewaliyo muliro. So then n'obeera nga ojja wano then n'obeera nga bw'ogitaaninga bw'otyo kiba kitegeeza nti kati wano otaddeko omuliro gubeere nga gujja waggulu wokka. So kati wano wansi obanga ajjeewo nga wo tewagenda kubeera nga wavaawo muliro. So obanga ataniza omuliro ogwa waggulu gwe guba gujja. Era this way oba osobola okubeera nga oteekako omukono bw'oti owulira nti ne wano waggulu waliwo omukka ogubeera nga guvaayo. But oven tugikozesa nga omakinga sure nti no waggulu ne wansi yonna wavaayo omuliro ogukusobozesa okubeera nga ebintu bye bibekinga evenly, nti omugaati gusobola okubeera nga bagubekinga okuva wansi eno then ne waggulu eno basobola okubeera nga bagubekinga, n'ebintu ebisigadde byonna ebirala yeyo engeri gye tubibekingamu, mugaati, keeki zonna. So okubeera nga ofuna omuliro nga guli ddabo okuva waggulu ne wansi omakinga sure nti no eno noobu yo etunudde wano makkati this side. Era bw'oba otunulidde kano akantu newankubadde kasanguka kaliko nti kano aka wansi kali on ne kano. Mu kano akabokisi mulimu obuntu buno bubiri obukulaga nti we kaba nga kanobuko kano katunudde eno kiba kitegeeza nti omuliro ogufuna mu sides zombi nti waggulu ne wansi wonna waliyo heat. So yeyo engeri gy'otaninga on oven yo. So tugenda kuba nga tuddamu ko katono balage nti wano obeera nga oggyeko ne wano n'obeera nga oggyeko. So oba oyagala okubeera nga kaŋŋambe recipe yaffe egamba preheating a oven at 180 degrees Celsius. So wano mbeera nga nkarollinga bwent ne positioninga mu 180 like that, nembeera nga ne wano nkakyusa bukyusa this side, nekitegeeza nti oven yange genda kubeera nga omuliro eno okuva wansi guvaayo then gwe gwate ne guno oguva waggulu, ekintu ekisobola okubeera nga oba okitadde wano okibekinga bulungi nnyo ddala. Ekirala mu oven muno tubekinga nga bw'olabaawo makkati, nti obalanga buno kamu bubiri then wano yeringanga middle waayo ne kamu bubiri. So omakinga sure nti no oppositioninga wakati such that omuliro oguvaayo neeno oguvaayo gusanga ekintu nga kiri makkati wano. Toyagala kubeera nga okiteeka wansi nnyo bwe kiti nti kifune nnyo omuliro gwa wansi okusinga okuleka ng'olina ky'obekinga nga that is what you are aiming at. But wekibanga oyagala kintu ekiri evenly baked bulungi nnyo kibrowninzeeko on top tekisiridde ne wansi wennyini tekisiridde, then you making sure nti no oppositioninga makkati bw'oti mw'obeera nga obekingira bw'otyo nga bw'olaba. Ekirala oven ezimu zitera okubeera nga zirina faani eyo ebeera nga around there n'ebeera nga ebeera yeewujja, nti oba otaninze on oven yo faani eyo etandika okubeera nga yeewujja. Omulimu gwa faani eyo nnungi era eri omuntu yenna abalina oven ekika bwe kityo, nti eyamba okubeera nga distributinga omuliro evenly ku byoba obekinga n'obeera nga ebintu byo bibekinga bulungi era n'ekintu kyo ne kibeera nga kivaayo kiri bulungi nnyo, nga si wamu nti wa brownies ate wala wabadde twanaba ku browninga, nti ewamu wasiridde ate walala wafaanana bulala. So kye kirungi ekiri ku faani nti ebeera nga edistributinga omukka ogubeera muno mu oven bulungi nnyo n'obeera nga obekinga ekintu kyo nekibeera nga kijja bulungi. So bw'otyo nga bw'olaba nti oba obekinga omakinga sure nti oven yo togigula. That is nga tubekinga. Ngenda kubeera nga kola cupcakes, ngenda kuba nga mbalaga batya bwenzibekinga. So nti omakinga sure nti n'oba oyina ky'obekinga omakinga sure nti ogaddewo bulungi nnyo oven yo, because singa ogigula bw'oti kiba kitegeeza
omuliro oba ebbugumu lyeweetaaga okubeera nga libeekinga ekintu kyo ate obeera nga olitaataaganya ekyandibadde kibeera nga kibeekinga ate obeera nga olinganga nti ogureducinga because guba gwemikisinga n'empewo eno eva ebweru n'ebeera nga ekutaataaganya ku temperature ne zibeera nga teziri we zirina kubeera nga zibeekingira kintu kyo bulungi nnyo. So oven webanga eyase bwetyo then tubeera nga kati already maze okubeera nga preheatinga yonna muli eri ebeera nga eyokya obeera nga kati otandika okuba ng'obeekinga. So tubeera nga tuteekamu bu cupcakes bwaffe bwetyo nga bwolaba tubeera nga tubeekinga kati right now ebeera nga eyase bwetyo nga bwolaba. So buli weezikira eba eteekamu muli omuliro mu cupcakes zino oba mu cake oba mu kintu kyonna ky'oba obeekinga ne kibeera nga kizimba. So tugenda kubeera nga tugireka ebeere nga ezikira eddemu eyake then bwezikira ogwokubiri then awo tugenda kubeera nga tumaliriza tucekinge ngenda kubeera nga mbalaga. So kati tugenda kuba nga tugireka ebeere nga ebeekinga. Bw'obanga gwe tobadde tolina tayima nga tomanyi batya wakutayiminga yeno engeri gy'osobola okubeera nga obeekingamu ekintu kyonna ky'oli mu kubeera nga obeekinga. Wano webanga eyaka ebanga egezako okubeera nga ecollectinga omuliro kati singa ezikira oba nebanga like light goinze off then kiba kitegeeza webanga eri mu kubeera nga eteekamu omuliro mu kyonna ky'obeera nga oli mu kubeera nga obeekinga era makinga sure nti no tobikula oven yo at that time ng'eri mu kubeera nga eteekamu omuliro mu kyonna ky'oba oli mu kubeera nga obeekinga. Okulaba nti no ezzeemu eyase omulundi ogwokubiri but guno omulundi ogwokubiri already osobola okuba nga olaba nti bukeeki butandise okubeera nga buzimba bwotyo nga bwolaba to openinga oven yo ng'oli mu kubeera nga obeekinga kuba kino kibeera nga kitataaganya temperature n'omuliro oba heat gw'oli mu kubeera nga okozesa omwo okubeera nga obeekinga. So osobola okulaba nti oven ezzeemu n'eyaka omulundi gwe tugamba ogwokusatu. At this rate wotunula ku bukeeki era olaba nti no tebunaba kubeera nga bubrowninga naye nga buzimbye bulungi. So kati buleke era buddemu bubeere nga oven eddamu eveeko ebeere nga omuliro era guddamu gugendamu. So tugenda kubeera nga kati tugirinda omulundi omulala ogwokuna ng'ebeekinga. So wano ogwe guno omulundi gwaffe ogwokuna. So obeera nga kati obeera nga ocheckingako ku cupcakes zo okulaba wawe zituuse. So osobola okulaba nti no bonna bu browninze bwotyo nga bwolaba. So osobola okugamba nti no cupcakes zo ziri ready bwotyo nga bwolaba oba osobola okubeera nga oyongera okuzizaamuko ne ziba nga ezeyongera okubeera nga zi browninga. But jjukira yeno engeri nze gye nkulagamu gye ntera okubeera nga nkozesa nga mbeekinga wemba sisetinze timer. So wemba siri mu kubeera nga mbala nti for 15 minutes making yeno engeri gye nkolamu nti waddamu neeyaka kati kuno mulundi gwakuna nga oven eyase tumi wano sobola okugamba nti kati keeki nzijjamu ziri ready bulungi nnyo bwotyo nga bwolaba wansi naye wennyini wa beekingiddwa bulungi oba osobola okugamba nti no kanzirekemu zigira zibange ezi browningamuko katono okusinziira ky'oba oyagala. So kati wano osobola okulaba nti no bu cupcakes bwaffe bu browninze ekimala buyidde bulungi nnyo bw'oti nga bw'obulaba ate osobola okulaba nti no tebuyiise kuno kwonna kwonna wabula busobodde okubeera nga buzimba ekimala ne bubeera nga buli within so buleke kati bubeere nga bukuulinga before abantu nabakubeera nga tandika okuba nga either obusavinga oba nga obugattako frosting ow'enjawulo oba obudecoratinga so buleke bubeere nga kati bukuulinga. So nkusaba obeere nga likinga, sharinga, subscribinga and leave a comment below. Until next time, thanks for watching. Like, share and subscribe.